Ekitabo kya Nakkumu essuula esooka. Omugugu gwa Nineeve, ekitabo eky'okwolesebwa kwa Nakkumu Omwerukoosi. Mukama ye Katonda w'obuggya era awalana eggwanga, Mukama awalana eggwanga era ow'obusungu obungi. Mukama awalana eggwanga abamukyawa era aterekera abalabe be obusungu. Mukama tatera kusunguwala, alina amaanyi mangi, so talitaatira n'akatono. Ekkubo lya Mukama liyita mu kikuŋŋunta ne mu kibuyaga, era ebire ze nfuufu z'ebigere bye. Akangavvula ennyanja n'agikaza, era akaza emigga gyonna, Basani, ebabuse ne Kalumeeri, era ekimuli eky'oku Lebanooni kibabuse. Ensozi zikankana gy'ali, obusozi ne busaanuuka, era ettaka ne limmuka mu maaso ge. Weewaawo ensi zonna ne bonna abazibeeramu. Mu maaso g'obusungu bwe ani ayinza okuyimirira? Ani ayinza okubeerawo obusungu bwe nga bunyiikidde? Obukambwe bwe bufukibwa ng'omuliro, n'enjazi zimenyebwamenyebwa ye. Mukama mulungi, kigo ku lunaku olw'okulabiramu ennaku, era amanyi abo abamwesiga. Naye ne mukoka akulukuta alimalirawo ddala ekifo kyakyo, era abalabe be alibagobera mu kizikiza. Kye muteesa ku Mukama kiki? Alimalirawo ddala, obunaku tebuliyimuka omulundi ogwokubiri. Kubanga newaakubadde nga balinga amaggwa agakwataganye, era nga batobye kwenkana mu kunywa kwabwe, balyokerwa ddala ng'ensambu enkalu. Muggwe muvudde omwalowooza akabi ku Mukama ateesa ebibi. Bw'ati bw'ayogera Mukama nti, newaakubadde nga balina amaanyi amakakafu era bangi, era balizikirira, naye alivaawo. Newaakubadde nga nakulabisa ennaku, sikyakulabisanga nnaku. Era kaakano n'amenya ekikoligo kye kive ku ggwe, era n'akutulakutula ebikusiba. Ne Mukama alagidde ku ggwe baleme okweyongera okusiga ku linnya lyo. Ndizikiriza ekifaananyi ekyole n'ekifaananyi ekisaanuuse bive mu nnyumba y'abakatonda bo. Ndisima entaanaayo, kubanga oli mugwagwa. Laba, ku nsozi ebigere by'oyo abuulirira ebigambo ebirungi alangira emirembe. Weekuuma embaga zo, ggwe Yuda, tuukiriza obweyamo bwo, kubanga omubi takyayitanga wakati wo, azikirira ddala. Essuula ey'okubiri. Oyo atandaggira ayambuse mu maaso go, kuuma ekigo, tunuulira ekkubo, nyweza ekiwato kyo, beera n'amaanyi agatasingika. Kubanga Mukama azzaawo ekitiibwa ekingi ekya Yakobo, ng'ekitiibwa ekingi ekya Isirayiri, kubanga abattuluzi babattuludde ne baaya amatabi g'emizabbibu gyabwe. Engabo z'abazirabe zisiigibwako ggerenge, abantu ab'amaanyi bambadde engoye entwakaavu, ebyuma by'amagaali bimasamasa ku lunaku lw'ateekateeka, era amafumu gagalulwa n'entiisa. Amagaali gatayira mu nguudo mbiro, ganyigana mu nguudo engazi, gafaanana ng'emimuli, gabuukabuuka ng'emyansa. Ajjukira ab'ekitiibwa ababe, beesittala nga bagenda, banguwa okutuuka ku bbugwe ow'ekigo, ogugabo ne guteekebwateekebwa. Enzigi ez'oku migga zigguddwawo, ennyumba ya kabaka ne bagisaanyaawo. Kuzzabu n'avumbuka n'atwalibwa, abazaana be ne bakaaba nga n'eddoboozi ly'amayiba nga bakuba mu bifuba byabwe. Naye Nineeve kibaddewo okuva mu nnaku ez'edda ng'ekidiba ky'amazzi, naye badduka. Muyimirire, muyimirire bwe bakoowoola, naye tewali atunuulira ennyuma. Munyage effeeza, munyage zaabu, ebiterekebwa tebiriiko we bikoma, omuwendo ogw'ebintu byonna ebyegombebwa. Kiri busa, kiri bwereere, kizise, tewali aguma omwoyo, amaviivi gakubagana, okulumizibwa kuli mu biwato byonna, era abantu bonna batukulatukula mu maaso olw'entiisa. Empuku y'empologoma eri ludda wa? N'eddiro ly'empologoma ento? Empologoma ensajja n'enduusi we zaatambuliranga, omwana gw'empologoma, so tewali azitiisa.
Empologoma yataagulataagula ekyokumala abaana baayo, n'etugira empologoma zaayo enduusi, n'ejjuza empuku zaayo omuyiggo n'ebisulo byayo ebitaagulwa. Laba, ndi mulabe wo, bw'ayogera Mukama w'Eggye, nange ndyokya amagaali gaakyo mu mukka, n'ekitala kirizikiriza empologoma zaakyo ento, era ndiggya ku nsi ky'otaagula, n'eddoboozi ly'ababaka bo teriwulirwenga nate. Essula ey'okusatu. Zikisanze ekibuga eky'omusaayi, kyonna kijjudde eby'obulimba n'eby'amaanyi, ekitaagulwataagulwa tekivaamu. Okuvuuma kw'olukoba n'okuvuuma kw'abannamuziga abayiringita, n'embalaasi nga zinyirira n'amagaali nga gabuukabuuka, n'abo abeebagala nga balinnya n'okumasamasa kw'ekitala n'okumyansa kw'amafumu, era abafu bangi n'emirambo entuumu nnene, so n'emirambo tegiriiko we gikoma, beesittala ku mirambo gyabwe. Kubanga okwenda kw'omwenzi omulungi kungi nnyo nnyini, omukulu w'obulogo atunda amawanga n'ebyobwenzi bye, erenda n'obulogo bwe. Laba ndi mulabe wo, bw'ayogera Mukama w'Eggye, nange ndibikkula ebirenge byo ku maaso go, nange ndirabisa amawanga obwereere bwo, n'obwakabaka ndibulabisa ensonyi zo, era ndikusuulira ebyennyinnyalwa, era ndikuggyako ekitiibwa, era ndikussaawo okuba ekyerolerwa. Awo olulituuka bonna abalikutunuulira balikudduka ne boogera nti, Nineeve kyonoonese, ani anaakikubira ebiwoobe? Ndinoonyezaawa abo abalikukubagiza? Osinga Nowamoni obulungi, ekyakubibwa awali emigga, ekyalina amazzi amangi enjuuyi zonna, era olukomera lwakyo nnyanja, n'ennyanja yabeera bbugwe waakyo? Obwesiyopya ne Misiri maanyi gaakyo, so tegasingika. Abaputi n'Abalubi be baali ababeezi bo. Naye kyatwalibwa, kyagenda mu buddu, n'abaana baakyo abato baatandagirwa ku masaŋŋanzira g'enguudo zonna, n'ab'ekitiibwa baabakubirako akalulu, n'abakulu be bonna baasibibwa mu njegere. Era naawe olitamiira, olikwekebwa, era naawe olinoonya ekigo ku lw'abalabe. Ebigo byo byonna biribanga emitiini egibaako ettiini ezisooka okwengera, bwe zikunkumuka zigwa mu kamwa k'omuli. Laba abantu bo wakati wo bakazi, enzigi eza wankaaki ez'ensi yo ziggulirwa ddala eri abalabe bo, omuliro ne gulya emikiikiro gyo. Weesenera amazzi olw'okuzingizibwa, nyweza ebigo byo, linnya ku ttaka, samba ebbumba, nyweza ekyokero ky'amatoffaali. Omuliro guli kwokera eyo, ekitala kirikuzikiriza, kirikulya nga kalusejjera. Weeyaze nga kalusejjera, weeyaze ng'enzige. Wayaza abasuubuzi bo okusinga emmunyeenye ez'omu ggulu obungi, kalusejjera koonoona, ne kabuuka ne kagenda. Ababo abatikkiddwa engule baali ng'enzige. Abagabe bo ng'ebifuko by'amayanzi agabeera mu bisagazi ku lunaku lw'empewo, naye enjuba bw'evaayo zidduka, n'ekifo we zibeera tekimanyibwa. Abasumba bo babongoota, gwe kabaka w'e Bwasuli, abakulu bo ab'ekitiibwa bawummula. Abantu bo basaasaanira ku nsozi, so tewali wa kubakuŋŋaanya. Tewali kyakukkakkanya bulumi bwo, ekiwundu kyo kinene. Bonna abawulira ebigambo byo bakukubira mu ngalo, kubanga muntu ki obubi bwo gwe butatuukako ennaku zonna?